kugakiriza yagala gani kintu kyakulidde simbu lagenda ebyopanga panga abantu emasaka mbuba tuliikaanira togenda kusobola osegedde mpuuga ezenkweza mwezo zezireeteredde ddala Museveni okulwa mbukulembeze abantu ne babonaabona oyagala kutugamba nti eyoriali eyo poliisi nti buli abaddewo nga leader of opposition babadde bamukwatira obukadde bitaano babadde bakwebaza ki gwe kennyini mu kuyingira awo mu ofiisi ya yalopu mpuuga bakukkiriza okuleeta abakozi bo bonna nga tewaliwo wadde akunyigiriza ssennyonyi olwayingira bamuwaako omuntu omu abasigadde ono omukyala yeekuuta omuzigo ono eyayeruka ebitategerekeka busimanyi ye speaker parliament naye talina bya speaka byakola n'amugamba bwamuwaako omuntu omu w'amawulire mutujooga bujoozi musajja omukulu oli myaka 5 pulasi ogenda oli myaka 4 tosobola kubeera muntu wa nsonga kuyimirira ku nsonga yo ng'omusajja omukulu ewoofiisi ogenda gifuluma totuleetako olugezigezi oba owuliranga nga kuba bagobye bugobi lwa bubbi mpuuga oli mubbi togaana muli ku ssente omusolo gye tuwaayo okukola enguudo okuteeka amalwaliro ebintu byonna bifa bufi tuyita makubo ga binnya oli mukubba ssente ya muwamusolo ate bakugamba weekazakaza mbu beekalakasa kati ababeekalakasa nga n'omu abadde n'okulaba talaba amanyi ebigenda mu maaso mu ggwanga mpuuga mutwogezaako ebintu bingi abantu nga webali abenku naye sebo tosobola kubba ssente ya muwamusolo n'osigala mbu nze vice president buganda regioni ng'oli mubbi mpuuga oli mubbi eyo si poliisi singa kibaddewo nti kiri mu mateeka oli bw'aba alina by'asaabizeeko bamuwaayo kasimu n'atambula n'agenda bazikuwa wakoze ki kyekibuuzo tuyina tosobola kuddamu mwe buli kye babakuwa ne mulya buli kye babawa ne mulya ate mbu omuvuganya Museveni nakati omuvuganya ku ki omuvuganya mweyongera okubba omuvuganya mweyongera okusuula eggwanga mutumanyira bumanyiza owekitiibwa owekitiibwa oli wakitiibwa ky'omubbi mugenda kukola kiprogulaamu kyammwe ekyo simanyi paliyamenti yaffe naye temugeza ne mutuyingira fe tetwewola data mpuuga temugeza ne mutuyingira medinsere kutukulabula tugenda kubaabya n'ebyakayihula tubijeyo mwalyanga ssente ne muteekako abakubi b'amasimu ne boogerera eddakiika 3 omu najja nga temumumanyi ne mumuwa sekendi za 3 ne mumusalako temututambaala emirembe gy'ebyasimanyi nze zaweekitiibwa toleeta kitiibwa ng'oli mubbi kati osigala oli wakitiibwa ki ng'oli mubbi musajja oli mubbi omusajja mukulu mubbi ate oleeta olugezigezi wano kwe butuuka mu ddwaliro ne Masaka likusanyusa wakukwatire bukadde 5 abakyala bali mu ddwaliro ne Masaka tebalina nawe bazaalye ebitanda byakutukakutuka gwotwala ebiwe bukadde 5 gwasinga abantu bonna bali mu Masaka okubeera ab'omugaso nti gweweera ng'okutta 5 ffenna tuba tulidde embeera eri mu Masaka ekusanyusa ebigudo ebiri mu Masaka ebimu nabyo bifu wakikisa nti bazikwata ne bazireka mu Masaka site ne bakolamuko ku nguudo kwe balyoke bazikuwa otandika okwegazaanya mpuuga wabbye dewuo